Wabadde wakanyolagana mpaka ya basi misenya basabaze baganye okulinya basi gyebabadde walagidde okulinya balumiza abakozi okubabbira emigugu gyabwe. Bw'obanga olina lisiiti ya kulogo n'ogamba ti mbadde ndi mu kulogo naye ebintu byange byakoze eki byabulidde mu kulogo tukutwala mu ofiisi kampani n'ekusasula kasita oba olina lisiiti yaki eraga ng'obadde osasudde ku kulogo ate ebintu byabulidde mu kulogo. Abasabaze balumiriza abakozi okubalinyisanga basi batayagala nga babuzaabuza. Omuntu ayimera n'asasula nga ayeyagalidde bwamala kuyingira basi nga amaze sasula bwayingira basi n'asanga teri bantu nga bamaze mugamba nti basi egenda nayekyusa n'akyusa idea n'atandika kubulinga nti ayagala sente bamudize balansi. Obuzibu bwe buva security ya wano yenyini yevaako obuzibu security because waje omuntu nga ayagala gamba nti ngenda ne group kifoto gamba nti agenda ne group nebamubirimba bamutwara mu basi endala olutuuka ku basi nebamubba olujja ku security tebamuyamba. Ekyalikoleddwa buli mukozi wa kampani ebasi gyakola ebadde yambayiri kyekyabalimu okutereeza wano. Kyokka abakozi beewozezzaako nga basabaze batamanyi kye baagala kubanga basi zonna ze balagira okulinnya zituuka gye balaga. Basi genda mbalala ate ekirala kiki zona ziina n'emipiira zitambula waki bagamba gulobo zona basi zigenda mbalala naye abagulobo baagala batuke boka abalala tukikikiya. Akulira paaka ya Kisenyi nga yoluba Foster mukedde alabudde abuloka bakolera mu paaka eni anaategeeza nti ena nasangibwa ng'akikola gwakuvunaanibwa. Mpaka temuli bagulobo tetulina mba abalabikamu bangeri ki? Abalabikamu bali mu bukyamu era bwe tugezaako okulwanyisa pulaani kubagoba mu paaka balimu mu bumenyi bw'amaki bw'amateeka era baasi yonna eyina bulooka emuyina mu buki mu bukyamu kuba tetumumanyi. Abudde abasabaze okwegenderezanga nga bagenda okulinnya baasi olw'abagezigezi abali mu kibuga. Mafia Ssebwato Kavubu yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.